Sawa zili satu ezenkya ya leero mwasuze mutyanno bannaffe abatuwuliriza gano ge mawulire okuvaano ku CBS FM Bulange Mmengo ng'omusominze wamala Barunabba. Waliwo yatugamba mbu ye buli wiiki agenda mu ggulu wayagalidde ayogera ne Katonda ekikumi kyayadduse teryamulabako. Can you imagine? Kati ate mbalaba bali ku social media bali ku TV basaba ekimu ekyekkumi. Stupidness of the highest level. Naye abaddugavu muli kooki? Mulimu ki ogwo gwe twagala omumanya ogukuwa amajja? Nze ndi mufere. Wangi? Ndi mufere. Mufere ki? Mfera sente, mfera abazungu. Mufere otya? Nkozesa bwongo. Kye bayita nkola embezomenti, amu embezola. Star, baby, please. Ndakuhondo, gumuchabe kwa machista nyoti nenda kuzana zana. Urabona teka teka nguvirishane yo kuzana. Ndakugutura nyowe. Cho. The other day we were talking about cryptocurrency. Money moving in the air. Nobody knows it, nobody controls it. I asked Mutebere, do you know it? He said, I don't know. The way guy did that, not take a musentezo. Gatola bakowa de. Let's sabo mwami ori. Sabo ya tele. Ya fa tu tele a musenteza fe. Ya genda na ringiza biabuere. Newe ngaba nakampala basenga tulonto bacheyo ni holiday wezitu bukanga mtu agenda ko muchalo era nange ninya bus ngabule mtu yenna okudayo muchalo rapanti yange bus bajita Airbus 380 nenga ningere stilo la bus mukazi mukuru kiche kya kuonona nayo nene kaya kubanga era nasala okonone otyo nze tayibala yana jenta manyi bulwa mungenda naye basunira ko busunisi